Allô? Allô, Sitivo? Ogamba otya? Olinayo akasimu k'otunda? Ewe kali mugagga. Eryandagumu kakola bulungi. Netiwaaka eri kiriya. Kalungi. Ewe omuliro gulwako. Bu Itel bukola kimu nawo bumanyi bulungi. Kale katunde. Nkatunde. Koma nnyoko. Oba abantu babaaki? Muntu n'omugamba nolowooza akugamba kya makulu kumba gamba byakisi. Ankubidde bulungi olina akasimu. Ko nze nkalina ate mbu katunde mulalu. Abantu si bangu.